Yes, tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamuli amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Kimso Rich Boy Maksudi Junior. Now obadde okimanyi nti mwana muwala amanyikiddwa nga Lydia Jasmine asuwa mwana mulenzi amanyikiddwa nga Edlisa Msuza abangi gwe muyita Eddie Kenzo. Now buchanga Kenzo agenda obweru wa Uganda mu Ivory Coast nokuba nti lockdown yamusangawo yaletera mukyala we oba side dish okuba nti amaga nokuba nti atandika okuba nti atunula ebbali era nga mwana muwala amanyikiddwa nga Lydia Jasmine yabadde tasobola kugomenkiriza bitundu bye byakyama kuba nti bimutakula nga talina replacement. So lwekyo yasabye mu butongole omukulu amanyikiddwa nga Edlisa Msuza namugamba nti taata w'abaana nze ndaba buli lwogenda e Bulaaya olwawo ate nga nange ne wobeera wano olwawo okundaba, so kyekiseera okuba nti nkuta mu butongole nange mbeere nti nkwesonyiwa obeere nti okola ebintu byo nange nkola ebintu byange kubanga gontwalanga atali mukyalawo, ontwalanga atalina musaayi, ontwalanga just omuntu ali awo. So n'olwekyo nange buno obulamu obw'okuba nti mbeera mu kkomera n'okuba nti ninda omuntu atanfaako n'omuntu atasobola kumpa mukwano gwe mu bujjovu buntamye, nange kyekiseera okuba nti ntambula mpola nange ntambuza obulamu bwange mpola. Era Lydia Jasmine yavudde nagamba Kenzo namugamba nti baby, I've been so quiet, I've been so simple, wankwana before even Rema namakula. That was 2009 kuva kwa olupaka waneno mbadde mukyala muguminkiriza naye nga ate obuguminkiriza bwange baby wange obadde tobulaba. Kyekiseera nange okuba nti ndajana kyekiseera okuba nti nange nfuna antwala. Era wetwogerera Lydia Jasmine wetwogerera yasaze okuba nti atambula mpola era nga omukyalo ono yafunye omuyimbi munne amanyikiddwa nga Walkaga Shafiki abangi gwe mumanyi nga Fik Famaika. Wetwogerera Lydia Jasmine yagambye Kenzo nagamba nti munywanyi mbadde nkusaba onte nafunye omusajja musiraamu wa myaka gyange ate nga njagala ebyaddala koyo kubeera nti obulamu bwange mbukalubiriza nokuba nti nkulindanga nga tokomawo nkoye ejjogo liri okuba nti ogenda nondekawo nemala ebbanga nga sikulaba. Kyekiseera nange ntambulemu era nafunye omusajja. Wetwogerera Lydia Jasmine ne Fik bali so tight era nga ku lunaku lwa Idi Fik Famaika yakutte mukyala we omupya naaba nti amutwale waabwe Kawempe namulaga family era nga Lydia Jasmine yasibye waba Fik Famaika the whole day mu biteteeyi ebiwanvu kogata n'empale era nga yayingidde mu family y'aba Fik Famaika no direct live and direct. Tujukire nti Lydia Jasmine yali dumped by Bushington ate nga abadde ayagala Eddie Kenzo ate nga musajja mukulu amanyikiddwa nga Walkaga Shafik abangi gumanyi nga Fik Famaika musajja watu Fik naye yali yasuulibwawo namyekozo omukyala akyasinza okuba nti soundinga bubi nga ayogera mu banne naye nga ate ku TV soundinga bulungi bamuyita Shera Gashumba nti Fik naye abadde nga alibomu ali singo ng'obulamu bumuluma kwogata n'okuba nti naye amisinga ebintu by'omu buli. So n'olwekyo beekutteko babiri Lydia Jasmine ne Fik ne baba nti ekintu bakikwasaganya. Now wetwogerera Lydia Jasmine agobye Kenzo. Kenzo simanyi oba alifuna omukazi amufumbira ebyaddala oba Kenzo ali settling oba ebyokuwasa byaliko oba si byaliko. Muganda wange Musuuza tompita musajja mubi naye maama abasajja abakazi bano nga batwala spinachera bunange abakazi muyiga okubeera nti muli bagomenkiriza because ife tugendeyo wabweru tubanonyeze obulamu obulungi naye ate mmwe mulowooza mbu ffe tubeera mu jasi mu kunyumira n'abakyala abalala ne mutandika okupakuka mumaliriza nga mufunye obusajja bwe butyo bwefa obusajja obutasobola na kugula sente za nviri obusajja nga tebusobola na kubalabirira
muwulira mwe muwoza mwagala sex tagula matawaka, sex tagula saboni, sex tasobola kusasulira school fees baana, sex ogwe mwagala tasobola kukola bintu biri development. So nolwekyo before thinking about sex nokuba nti wegatta n'abasajja nga bw'oyagala omusajjawo mwe time anonye sente bwe muzifuna ne musetolinga oli yefuna sexy nofuna ne sente ne investment oli livinga obulamu obukyasinze okubeera obetabu bino n'ebirala bye bolinda mu episodes zaffe zira konsikade ntambi kimsewo. Bye bye.